nze twahe mukono nsabo nyambe muko wange yalekera mama abana basatu kati miaka mukaga naye tabawanga kwe ya defizi kachibe kitabu nyamba tukubire tumukubire abana tebasoma zeku biroyo tulabi saje arena na sura abane wo Yohana Zara ni yeteke neletera yo ya mamanyi na enga goa yoyota mwana wa banno no mufuzala mwana babo basatu no lekao mukazi watu jaji atabiri na atali nayo ainza yangwa no mwala ya mugana no mugana mukazi watu kati yabo na abona abazadde balabi bo huli langa tuna sobola biveko teri yakaka kuyoyuta Sorry. Tada ina kumbuza chibi mani. Sabuja tukubili wano mkuu. Atunye nyore. Francis, kino lero wakikoze otya? Oli otya sebo? Kale, nyinyonyola amumpulire. Sebo, guwaweleza message owulidde nga nsoma ate okyabuuza mwami twa. Kati ye mwanyoka akola ki okubaya okuyamba abaana be naye n'abalekera nnyina ky'ogamba bw'afumbirwa taddamu kulabirira abakufaayo ku baana be bali batya kati ye yamuko enfuna weri Mama ako madi okwogera naye. Okay. Kali, bama itani. Sebu. Nyumi sajo. Wadu sena ndakusimu. Kati kwe, ea time uu. Msaje ya baju. Isimi yevu degu. Msajja airtime si uwo nze wange tombulide erinya lyo msajja bamuitani kati nze mukubire mugambe sebugwani ndoze wede komuyo katwe mumazi kwai nze msajja mukubire mugambe nzani era ne mwambu mebinyo aba mutufu Tina gabu mga lwa lelu lwa kusini lwa kuna. Zetu suvide nansa na vanange. Simba mtukole leo TV. Kumiaka abidi tuba misinga. Hai mtu. Kati gwori nansa na oja kujao.
mwe foresti otulabi. Awodite. No nyonya mulala gwenyamba kwa oli esimyevu de ko ngacha nyonyola. Nebuli omwaweza kubira omwala simanyo banjagala kubira omwala simanyo banjagala. Ge kapa je balerero birthday mpeze miaka 2 akaimba akabani by Kenema. Kapa laga je baleke jojo tusake ngalo. Munange no bale ndudo kuri omuntu awandike baluwa kwetu. Munange no nine nsonga yange nkulu ennyo kapa. Ndiri buto lwa miezi 2 kitundu lwa mvubuka omu gwe sijja kwatula manyage naye ate nina n'omuvubuka omu ankwana angamba nti anjagala naye njagala kumanya kituufu namba yange yiyo watu oyo kakati kyesitegeera weyagala nkubire nkugambe ki ntiyagala ono mpya amenye bombi bera nabo ngoli lubuto alo tijutegi oyagala nkugambe nti munnange twala muli amenye akumenyere naye agayaye gyegali nga gyoliwooza omuntu mukazi w'olubuto aba abuguma kandi woofunira gatsi owai oli otya maama akali munda nyinyonyola bulungi ku buseegu buno bw'olina ki Love, kale nyinyonyola ku love gy'olina. Kapala gani nino mwezi gwenyali njagala. Hmm. Kati mwezi ogwokutaano netuyina netubako netukola kati ntutamanya ifu yange netyokyagamu kubanga nyingi ngenda musamu ensonga zange nakimanya oba ki. Nimegatte naye. Byonyonyodde awo wonna sibitegedde naye genda mu maaso. Nimegatte naye. Hmm. Kigenderere kasate mwako sakapira kyali kigenderere genda maso kyaka kinino mukubuka gwenjagala eya kale mwagala sigeza mati mwagala mwagala na yanjagala akimanyi nkinde ubuto na mugamba ko na yangamba nti anjagala kati kyendebuza anajagala nino kyendagala manye okukubire kubanga tesimanyi obanga abaki kati nanyini lubuto ate ye ananyini lubuto ye agara kuma kwata ina kuja kale sikanye kati na matachi ya bantu kwata ina kuja ni mkutoka kare na bomaji kuja kumera duwa kumenga jesikenja kwa romaji dia alibi ya jasi kugeza ako utu yoyote mwa ofrendi ni maji aha mitegi ida kati friendi ni maji ezo ziga babu lidi kwa nangi kwa kapaya gane ba uko kere bende nyama na kubiro mvuko mvuko kati mvuka kale tujja mukubire encha na njja kudda mukubire encho nyongere okunyonyola ku ya friendly match ne ayo gendo sama friendly match mwana kubendo Abana mwekoze ebintu e Uganda. Gwani? Shakira. Nja kudamu kubire ncha. Nga nina obudonyonyole ku nsonga eno. Ennyongeza eno ennyongeza mutoka mmalirawo ani akumye omutima. Love ekuluma kyenkana ki? Ebadde kutuusibwako. Axel Uganda.